Mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze Segawa Morishid. Mbagala nnyo. 0 7 0 9 8 5 2. Gumi natawanyizibwa obulwadde oba ulcers oyagala kusala mubiri. Nawe omusajja nsindika njake. Pressure, sukali, namu abatawanyizibwa amannyo. Ye namba gyoyina yitaku eddagala lya abo. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga likutuukirako ddala. Nga tukyali ku nsonga za bannayuganda abagenda mu maaso n'okubanga bafiira mu ggwanga erya South Africa. Kati mu mwaka guno eno mattu waliwo munnayuganda omulala ategerekeseeko aga Musa Serumaga. Muvubuka muto abadde yakamala mu South Africa ebbanga lya myaka 5. Era nga nonono yagendera ku muganda we Medi Kate. Myaka 28 yasobodde okubanga mwattu awatali musango gonna bamukuba amasasi n'ava mu bulamu bw'ensi. Era ng'ono abadde nzaalwa ya bukomansimbi. Wali mu ggwanga era South Africa abadde awo mu kibuga Johannesburg. Mujjukira yali March omwami amanyikiddwa nga Kerry Mayengo onaye we batyo basobola okubanga bamukuba ebyasi yali awo mu kabuga akamanyikiddwa nga Tembe oba Tembesa. Ate omulala mu mwezi ogwokubiri oba gutandise Feb amanyikiddwa nga Muzafalu oba Muzafalu Kamyuka nono naye ne bamwambaza ebyasi. Kati ono wakusatu. Oyinza okwebuuza byazze bitya era byabadde bitya. Kati babadde baina edduuka erimu mwe bakolera bambi kosa nono muganda we. Era abalumbaganyi bazze basatu. Ababiri ne bayingira munda nga bayina emmundu. Ate owokusatu ye n'asigala ebweru ng'alabiriza. Abali balabyeko ku firimu ng'abantu babba amaduuka ne supermarket ne banka mu bibamanyi. Abamu bayingira ne bawamba, abalala ne babeera ebweru nga balinda balabe ani aluleeta. Kati mwattu ababiri mu kuyingira bano nno basobodde okuba nga babagamba mwenna muteeke emikono ku mutwe muwanike. Musajja wattu yabadde ataddemu earphones. Yagenze okukyuka yiti yawulidde balumbaganyi baneeno kye babadde babagambye. Era bw'atyo mu kukyuka agenda batunuulira nga bakutte emigemera wala ne yeebuuza ate buzibu ki. Nga omanyi munnange abavubuka myaka egyo sometimes asobola okuba ng'alina ekintu kyakola okuba nga kimubeezawo physical fitness. Ono yabadde musituzi wa bizito ng'ate lositulamu ko ku byuma. We yalabye baneeno n'agamba sisobola kumulumba ne mufunza ne tulwanagana. Era bw'atyo yasobodde okuba nga ajja n'alumba asobola okuba ng'amuggyako emmundu n'okusobola okutaasa abalala oba muganda we. Kati kaakati oyabadde asigadde wabweru yawulidde oluyogaano yasobodde okuba ng'ayingira asobola okutaasa banne. Mu kuyingira ye kyeyasookeddeko kwe kubanga akuba Musa Serumaga amasasi ku mutwe. Ate bw'atyo amalala ne gakwata Medi Kate. Bwe batyo ne basobola okubanga bo badduka. Ekyabadde baleese n'ekyabaviiriddeko okuba n'amasasi tekinnaba kutegeerekeka. N'ekikulu kya byonna nti Musa we yabadde ng'atwalibwa mu ddwaliro okusobola okulaba ng'afuna obujjanjabi bw'atyo n'assa ogw'enkomerero. Ate ye Keita n'asobola okubanga avaawo n'ebisago eby'amaanyi ku mukono. Muganda we bwatyo bwe yagenze maaso n'okubanga afa mu mbeera ezitategeerekeka. Kati nno baneeno ab'oluganda twandigambye nti nno ensonga ezisinga okubya abantu n'okulwanyabya abantu nsonga z'abakyala oba nsonga za ssente oba oyinza okugamba obususuze. Kati baneeno tekinnategeerekeka lwaki bano ababakozeeko obulumbaganyi babadde banyiivu nnyo n'okutuuka okufuluma ebyasi. Jukira eggwanga lino erya South Africa lye ggwanga w'osanga nga bannansi basobola okubeera n'emmundu.
Erange mundu zineno asano kulumba ATM na anyagurula asano kusanga kulugudo na ataniko kusindirira ebyasi ye olasano berawo eno byamugamba tino batema bijambia bakuba butayimbwa eri osanga abantu nga mwattu baina amamundu mayumba gaabwe chovola banti hey, oli wakunyiza oba oba omuwalana kiba kibangwira okubajja mu budde ekintu ekitali kirungi yadde n'akamu n'akeddagala. Kale nyongera okutegeeza mwena mwena abawanga lya mugwanga la South Africa nti mwattu amwongere okwekuuma embeera zino zisobole okubanga nammwe tezibatuukako. Bw'olabanga omuntu alina omukyala we tomusosonkereza gamba akamulageko ajja kakasa. Mwewale okugenda mabara okukola entalo n'okuwakula entalo. Mwekume musobole okubanga mukoma we Uganda mukole ebyo ebyabatwala muzima mayumba muli kimu kibeere kirungi. Kale nze Ssegaba Mulishidi mwebale kulaba kosa n'okugoberera.